abalungi abatulaba abasubscribing era abalikinga ne mumala ne mukommentinga mbanirizaako nnyo nate olunaku olwolwaleero oba mu katundu kaffe kano akalala kenzijja ne mbaterewa buli kanaku nga mbawa amawulire agakwatagana ku baserebu bammwe. Tutandise n'omuyimbi Alien Skin gye buvuddeko awo yali ku Galaxy FM onono n'ategeeza nga bwe yagaana okuwa Diamond Platinums collabo. Ono agamba nti ku kivulu ekyaliwo ekyalimu Diamond Platinums mu Uganda, Diamond Platinums yamutuukirira wabula Alien Skin n'agamba nti Diamond Platinums sobola kukola nawe collabo kubanga tuli omu ku abo abantu be njagala okuwa collabo. Era ono yategeeza nti ye abantu basinga okukola nabo collabo abeera ayagala kubambusa wabula ate si bo kola ki kuba nti bamwongerako ayagala abo basinga asobole okubambusa. Katweyongere mu maaso n'amawulire amalala. Ate ye Next Media Group of group of companies nga munono mwe muli TV zimanyikiddwa nga Sanyuka, NBS wamu ne Next Radio bwe batyo oluvannyuma lwa Kayz okudduka n'agenda mu ggwanga lya America bafunye amudidde mu bigere. Ono nno nga si ye mulala, ono bamufunye ku BTM TV ng'ono abadde akolako ne mwana muwala amanyikiddwa nga Mentor Update. Ng'ate nno omuwala oyo akola ne mwana mulenzi ono gw'olaba mu kifaananyi kino amanyikiddwa nga Brian Makona. Ono nno nga amannya ge agaddala ye Semanda Brian. Ono abadde akola programu emanyikiddwa nga BTM Access. Ono yagenda okudda mu kifo kya Kawalya Isaac Kayz. Ono nno tannaba ku announce nga lunaku ki lwagenda kutandika naye nga yamaze dda okukakasa nti yavuddeyo dda ku BTM TV. Ate eyo we tuvaayo ne tweyongerayo mu mawulire amalala Weasle Manizo. Ono nno nga struggling ne music ennaku zino ng'ennyimba zita tezikyakola emabegako awo katono nnyo bamusibe oluvannyuma lw'okukuba Mukaziwe Omunyarwanda amanyikiddwa nga Sandra Teta. Omukyala yasooka n'addayo e Rwanda nga Weasle yeekwese kubanga famire y'omukyala yali eyagala kusiba Weasle Manizo wabula ne yeekweka. Kaakati nno we twogerera essaawa zino bano bali bombiriri bapepeya era nga bagenda mu bifo ebisanyukirwamu nga bali bombiriri ngawe mugenda okubalaba mu kavidiyo kano ke ngenda okubawa. Naye ate kinajjukirwa nti era emabegako awo Weasle Manizo yali apulaninga kukyala nga yagala kukyala mu maka ga bazadde ba mukazi we wabula tekyasoboka. Ebyo nno byatuukawo nga COVID tannaba, so COVID yeyabiremesa. Naye katusabe nti akyalayo mu maka ga bazadde ba mukazi we basobole okumanyaanya ayina muwala waabwe. Weasle Manizo ne mukazi we baabano. Eyo nno bwe tuvaayo tugenzeeko ewa mwana mulenzi Prince Omar ne mukyala we Grace Khan. Bano nno gye buvuddeko babadde nga beeraga omukwano ogw'ekimmemmete naye ng'ate we twogerera kati babadde balina interview gye bali mu kkola. Abasinga obungi muyinza okuba nga mwalabye akatambi kano ng'abalala temunnaba. Prince Omar yayogedde ebigambo naye nga mu byayogera kiraga nti taata we yamugaana okuwasa Grace Khan. Kino kirekawa Grace Khan. Ate ng'era waliwo n'eyali munnamawulire eyavaako wano n'adduka mu America n'amala n'akomawo ng'ono n'abadde alina olutalo ne kiraga Sumba. Atabukidde Grace Khan. Ono munnamawulire bamuyita Brian Kist. Ono agambye nti Grace Khan yalina omusajja mu UK nga amufaako ng'amulabirira naye olw'okuba nga yali afunye Prince Omar n'asalawo n'atandika okuvuma omusajja oli
nti kati byebizibu byayolekedde oba byebizibu byalimu. Naye nga Grace Khan Prince Oma bwe yabadde ali mu kunnyonnyola mukazi watu yakaabye n'amaziga. Akatambi kano kankanoonye nkabateekereko awo mu ddakiika eziddako naye katweyongereyo mu maaso. Ate bwo obwakabaka bwa Buganda wamu n'Abaganda wamu ne Bannayuganda bonna olunaku olwaleero bayozaayozezza ayi Ssaabasajja Kabaka ayi Bene okutuuka ku matikkira ge ag'emyaka 3 ng'ali kuddamula alamula. Yogayoga ssebo tukwagaliza amazaalibwa amalungi. Ye omuyimbi amanyikiddwa nga Mukiibi Sadat gye buvuddeko emabega awo bw'atyo yagenda mu ggwanga lya Saudi Arabia okulabika nti ayimbira ku Bannayuganda abawangaalira eyo era awo nno we yafunidde n'omukisa ogugendako mu kibuga ekikulu Mecca bw'atyo n'asobola okukwata ku kabba n'emikono gye gyennyini. Ono nno avuddeyo n'apostinga n'agamba nti awulira okuba nti aliko omukisa gwa Mukama Katonda. Katufundikire n'akatambi kano ak'omukyala ow'omusajja naye nga mukyala amanyikiddwa nga Kim Love Black yavuddeyo n'ayogera buli muyimbi eyali yeebase ku Strucker Baby nga yagwa be bano. Nekiganino omusajja wattu neno nomunaetwogera kuno nakuli naye boli muyimbi yali upcoming yebaka ne Strucker yagwa. Munange bagwa ba Peter Miles bonna bagwa ba Henry Tigani omuyimbi akyali watagwanga gundi ani kengi saha. Ono nno ayongedde maaso tugamba nti King Saha yatagwanga ku bayimbi abaali bakoze omukwano ne Strucker Baby. Wabula tetubirinaako bukakafu bino, tetubirinaako bujulizi, katweyongereyo mu maaso ne list ye. Yalina issues with that promoter, yali manager we. Sijukama ebbanga ligenze emyaka gigendedde nanga mu nsaasira nange nakaweza emyaka 5 nanga. They had issues. Yeah, producer. I'm not going to do it. Kuyakuma kwa lulimba Mr. Matama. Henry Chigani yonani na joli mkwano. Mkwade chikolo nedagala. Gino wetondero Yugai. I've forgotten his name. Yari manager wa yari promoter. Kubibili, but I've forgotten. Nyo yomsaja kwa imba mu Mr. Matama Henry Chigani. Mbambi gino wetondero. Ono no agambye Henry Chigani nti agende yetondere Mr. Matama. Hey, nzikiriziganya nono kyali Strucker ye yakuba wadde abasinga twali bato naye kusinziira nti TV yali emu abasinga obungi kati Strucker mumanyi kubanga mwamulaba ye yakuba wulira emboozi gyeggwera Strucker mbega babulyeko kino teri TV presenter agena kwetika mu Strucker tetunda mufuna eji emyaka bana mwetu alina ba presenters abakabi bakazwa they were really very good nga bakazwa batekazwaalia weleza jamu agenda tamumbala myaka munnange nga tusika tusigale ku late show munnange late show eyo nga Strucker gwe babwa ennyimba empya mu Strucker yaliwo
Banange Striker yaliwo munange. Anti njere badi nwa bani badi sinare kanto kona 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 kwenye nazi kumulimu. Munange nga Striker nyimbe mpia nyimbe pia tujo ya ku Striker. Kadisi mga tukena mbiba nabia film katika abai mandaba film waba azi recording nga wata from Leti Show na wone mazi kubaba mbi mubivanda. People had been their own technology, we said, we don't know about the recording of very great show. Ono no, ayonge de natukakasa nga Kingi Saha, Tulman, Henry Tigani, Vampino, ayonge de natukakasa nga Striker Baby, we have a isamwe gali, nti ye gata na wo, chate geza. Bino sibi ina kubu julizi, bia Kim Love Black, la ya abyo gila, nga masao, we mugedo biwo lila. Nti Kingi Saha, Tulman, Henry Tigani, Vampino, bonna yabayisaamu eggaali. Naye era ebyo bibangawo mu music industry. Bibangawo era abasinga mu biwulira. Katugende maaso. Bambibanda. Naye kati Striker yakoseye advantage okwebaka ku bwana obulenzi bonna bali buvayo. Awo Tulman yabayisaamu eggaali. Obu Henry Tigani. Obu Kingi Saha. I think Azula talent. Azula nga talent. Kid Fox. Striker wali ya Kid Fox. Hena ita yasika za magomba. Bani nge mwe Kid Fox. Bani buno obobu vampino obote wabula vya sanyu. Ayayayaya. Ani omulala. Striker wazina wana awa. Ani omulala. Chika mecha chinsima tuse monsonyo ya bulia. Ani omulala. Wabula wali wawawawawawo. Abalungi katukome wano olunaku olwaleero era tudingane olunaku olwenkya nga nkunganyiza ate ebituuseo olwaleero nsobola okulabika nga nabo mbibawa olunaku olwenkya. Musibe bulungi, musule bulungi, mweraba. Subscribe ginga, likinga, sharinga, commentinga.